Kakati Kenzo toina moral authority. Waike benda toina moral authority. Tiobola, evuma, eisa maso mu president wafe. Toina moral authority. Era tukuwadde naku biri. Nga posti yeyo jijeyo, ngotade yo posti yeye tonda. Enaku biri. Enaku biri nga tutandika n'olwaleero n'enkya. Ngojeyo posti yeyo, jovumye, nga wetonda. Banange mushyalinge, njagala live video yeno, etuke ku basajja abo. Njagala live video yeno, etuke ku basajja abo. Kubanga bwe tusabagambe ko, mbabuulira mazima, abasajja bagenda kufuuka ekyonga. Omusajja eyababuli, ola ne Robert Kyagulanyi sentamu. Omuti gwa sabuni, president waffe, ne gwe gutuuka ku mitwalo etaano, asobola okugugula. Ekiro ya sukari, ne gwe tuuka ku mitwalo kumi, asobola okugigula. Naye alwanirira gwe. Atasobola kwetuusaako ekyo. Kubanga yandibadde mu comfort life, ky'okulya kiina, ky'okunywa kiina, ali bulungi. Naye agamba nze bwe mbanga ndi bulungi, ate bannanga abalala. Bulwaki sibalowoozaako mu ngeri emu oba mu ngeri endala kyagezaako okukola. Kakati ababuusa, abagamba nedda bali abasajja tebabaagala. Abasajja tebabaagala. Abasajja intention yaabwe kutta music industry bagitte. Bagezaako bagamba mweyawule ku Kyagulanyi, temukwatagana naye, temubeera naye. Lwaki bakibagamba ate nga bagaining power yamwe ye Kyagulanyi? Because aba basajja babategeera nti muli baamaanyi olw'ensonga. Aba basajja okubategeera nti muli baamaanyi olw'ensonga mumwe abayimbi mulimu eyavaamu n'afuuka ow'amaanyi nga Robert Kyagulanyi sentamu. Kati batya that collective effort gye muyina, batya message gye mutambuza eri eggwanga gye batya. Kyovola babatematemamu. Omuntu akwagala takuwa kyennyanja, omuntu akwagala akuwa ddobo. Mukama wange kiyabagambye olunaku olwajjo, ky'omuntu akwagala akuwa ddobo. Kakati bakwata ku ssente zammwe ez'omuwoomusolo ne batandika ogenda nga bawaako abo waike benda. Nze ate nali simanyi nti ne musajja mukulu Eddy Kenzo ali muleva ateesabiriza. Nze simanyi nti omusajja ataali mulevu bwetyo. Kubanga omusajja alina ssente oba ssente agenda zikola mu ki simanyi. Nali simanyi naye ali muleva esabiriza, tikansabirize bampeeyo. Omusajja alina ssente. Kubasinga babadde bano ba upcoming abaana abataabajja ogamba kale nti bambi yeeyiya, bambi anoonya wakusula, bambi talina kyakulya, talina kyakunywa, talina kyakola ki. Upcoming nsobola muwuliriza. Lwaki mpuliriza upcoming? Nti upcoming bambi abatalina watandikira, abatalina kyakulya, abatalina ki, nga yeeyiya. Naye omuntu ali ku level ya Eddy Kenzo teyandi badde ku level egamba nti bampeeyo. Yandi badde omuntu ali ku level ya Eddy Kenzo teyandi badde mumbeere egamba bampeeyo, bampeeyo, mumpeeyo akantu awo, mumpeeyo aka, tali muleve eyo. Ne weewuunya mazima ga Katonda mugulu. Volaba eggwanga laffe Uganda mazima ga Katonda mugulu lyetaaga kusabira. Kubanga omuntu gwe wandisuubidde nti ali mulevo ate ewa abalala, ate naye ateze engalo, ali muleve ewa abalala. Kubanga Eddy Kenzo oli muleve ate ewa abalala banno abali obubi.